mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nyo n'ekirala likinga video nakulwairo nyege tunuulire omukyalo ono tunuulire mwana muwala ono gwe mulaba makkati emabbali waliyo omusirikale n'emabbali omusirikale naye gwe mulaba makkati oyo kwekyo kifaananyi omukyalo oyo oba omwana omuwala oyo alina omulenzi we naye omulenzi we yabadde alina kappate yabadde alina akabaga k'amazaalibwa ge n'asalawo ayite omwagalwa we ajje abeerewo ku kappate ke we yamugambye nti njagala ojje kabaga kange omuwala n'agamba omulenzi nti siina transport andeeta joli koyo omuvubuka nti kale n'amuweereza transport yamuweereza ebintu bino byabadde Kenya byabadde Nairobi mu kibuga eky'e Kenya kati omuvubuka n'aweereza omuwala 13 eze Kenya yamuweereza 13 eze Kenya zisobola okumuleeta ku kabaga k'amazaalibwa ge omulenzi yaweereza omuwala sente eze 13 yagenze okuddamu okuba ku ssimu y'omuwala ng'omuwala essimu agiggyeeko n'alaga nti amukudde obusente bwe n'alaga nti obusente bwe abuliridde bwereere ojja kwebuuza nti obusente nga butono sente ezo ziba nnyingi e Kenya kuba bo e Kenya sente zaabwe z'amaanyi muko 13 ezo ziba ziwerera ddala ddala ku nsonga ng'eya transport ziba ziwerera ddala kati omuvubuka kyamunyiizizza kye yakoze n'agenda ku poliisi n'awaaba omusango ne bakwata omuwala oyo omuwala ne bamukwatira ddala bamutwala mu kkooti kkooti n'esalawo nti omuwala addize omuvubuka 13 naye mu 13 ezo amuteeremu amagoba n'amuddize 13 mu 75 era ne bagamba omuwala amuwe n'ezo zayonoonedde mu musango guno n'amuwa 200 okitegeera kati ewamu n'amuddiza 200 mu 13 mu 75 kati n'olwekyo ensonga eno we nagirabe yankutteko nnyo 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 naye ndaba ng'omuwala ono obuzibu bwe yatuuseeko bawala bangi oba abakyala bangi wano mu Uganda obuzibu obwo babukolanye abasajja babukolanye abalenzi ate nga kyabulabe nnyo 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 kati abasajja bawano e Uganda bo tebalina budde obwo bujja kutwala mwana muwala oyo ku poliisi nti namuweereza sente zange ajje andabeko n'ankuula oba n'agaana okujja oba abadde ajjandira sente zange ate kati aneekyangiddeko aganye okunjagala oba agaanye tukole ekyo kye njagala abasajja ba wano bo awo tebatuukawo tebajja genda ku poliisi naye bakola batya bo kye bakola bajja kukozesa ddagala bajja kukozesa lulimi bo batyo bwe bakola ky'obola bagwa omwana omuwala ojja kulya obusente bw'omusajja omusajja ajja kukulimira ate nga mulimu abasajja balina olulimi olubi ekyamazima mulimu abantu ng'obudde gamba nti basajja naye n'abakazi mulimu abalina olulimi olubi nga bw'agamba nti ggwe ekyo ky'onkoze naawe ojja kifuna kimanye nti naawe obeera ojja kifuna oba w'agamba nti ggwe kale Katonda ono ajja kukusasula kimanye nti ekintu ekyo kiba kijja kutuukako naye ng'ebiseera ebisinga abasajja ba wano obuzibu buno babufuna nnyo babaweereza sente ne mugaana okujja okubalaba oba ne mubakuula kyabulabe nnyo mu abaana abawala okukuula sente z'omusajja abasajja bwe mulaba balogo abasajja abasinga bo tebagenda ku basawo agenda waka waabwe abamu babirina waka balina amasabo ewaka balina ebifo eby'enjawulo bye bagenda ne bafukamira ne bateekayo akasente n'aloopa oba mukitegeera n'aloopa yeena abivaako kati ggwe olaba kubeera eyo kubonaabona kati n'olwekyo mugezeeko okulaba nga obusente bw'abasajja obwo temubulya omusajja w'obeera t'omwagale obusente buleke musajja mwesonyiwe lya sente z'oyo omusajja gw'omanyi temugenda kwagalana kijja kuba kirungi nnyo bannanga abasajja bakolima abate mulimu abantu abalina olulimi olubi nga lujja kukwata obeere n'ebizibu ebitakuggwako buli kaseera obeere mu kubonaabona weebuuze nti bannanga abasajja nze nga tebankwana naye ng'ekizibu ggwe yakyereetera busente bw'abasajja bojja olya nga bwe bukulondoola ng'ebikolimo
bikutambulirako nga bikulondola kati n'olwekyo fubanga nnyo okulaba nga tolya kintu kya bwereere kintu kyosooka okikolerere oba kimanye nti ngenda kikolerera oba kimanye nti nkiridde naye n'oyo ngenda mmusanyula naye agenda kufunamu wadde nfunyeemu apadde ssente ze naye agenda kufunamu kijja kuba kirungi nnyo kye njagadde obabuulirako mu abaana abawala kwegamba obusente bw'abasajja mubeere nga mubwegendereza kino ekyabadde Kenya tekijja kutuuka wano teri musajja ajja kutwala ku poliisi nti wamukudde nti yakusindikidde ssente n'ogaana okujja ku pate ye taliiwo ono mu Uganda taliiwo bino era biri eyo Kenya biri mu nsi ez'enjawulo wano omusajja wa wano w'omuli obusente bwe agenda kukolimira agenda kuloga agenda kwogerera agenda kukuba okitegeera biibo byebiri mu basajja ba wano kati n'olwekyo okwewala okutambulira mu bulabe okufuna ebintuntu ebikumalako emirembe ebikolimo ebisiraani ebintuntu ebyo beera ng'oli mukyala mwerufu omwami oba tomwagale tomuliira busente bwe okitegeera kijja kuba kirungi nnyo kye njagadde obabuulirako mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video mbeere bulungi mweraba.